Mikwano Japana flashlight channel Uganda mwebale kutwaga mwebale kukumira kumpoza fe. Lero tuze wano. Elwero tutambude bulungi nga tuli balamu. Awamu ne ARKRICH media. Tuwatumideko nnyo mwebale kutwaga mwebale nnyo. Udo businga tutambula na media za njawulo okutambuza ekigambo kino eri ensi yonna. Nga mbategezeza okuli flashlight awamu ARKRICH, awamu Press Times, Fresh Media, Point Media. Ne media zinyinji nyo, leto kwea nazo. Mukulu honarebo, wali, mulamu bulungi, ekitiba ne tendo, tuchidizo omukama atuwa dobulamu. Okusigala nga tuli balamu. Tetuja okula ya mukwano Gwaffe, gubaita salambwa. Aliye mu Denmark, gavana nga familia Nadduli, gambe muogera. Bitu sanyusa. Sona fetusi ima tusimira dara. Salambo kuwa mwostu ya tukutumideko nyo. Msajia wawe neveda bulungi. Oboko maodi. Newa ngambi mwodi unote roku tu nja kuiga nja kunonya. Tulabagane muko tunyumie muko. Sija kwa davira mkono kufabali mu Ohio, abali mu Denmark, abali mu Sweden, abali mu London, abali mu UK, abali mu France, abali mu Germany. South Africa, Oman, Abu Dhabi, okuli Jane, okuli sijaba malayo mwena. Nenga tuwa gala nyo, wakubanti ukula nyo programu za fe. Chemufude chetuli uruwa lero, chetem. Tuwa tumideko nyo mwebali, nyo mwebali dala. Watiko nataka wanda kuruwa lero nga tuwebuza. Parliament ya Uganda, tuwawezeze emiake chikumi. Emiake chikumi, jaweze jitia. Mumiake chikumi, chiche tukozemu. Chiche tuwe nyumirizamu miyake chukumi. Netugamba wae, bintu ya parliament vile muka mateka. Nebila alivyo tamanyi. Netugamba tuja kufuna, hona levo Jakana. Ya soro kutunyo njula muzine Nsonga. Netuzitegeira, angaba tuzino zitegeira. So nore Nsonga na kuruwa lero, musime, ababuzeko, tugendo tako na kuruwa lero. Bana flashlight channel, wamu ne ARKRICH media, Dr. Hewa ne timu yo mbala musiza na mwe. Nate ateda njagala kutegeza bana abroad na babali mugwanga na babali mulusembu lwentegeera yemu ekiriza mugwango kubanti tutwambula ne kigambe kigamba nti unity in diversity ebanga lyo ne kigambe kyonche sibiridde konyo kubanga ndaba gwe bulunga mwatera gwe buterevu wawe tuinza kwata egwanga Uganda ne titerera. Na ye embeere eriwo ateba naffe abali mu buyinza tebawadde ssuubi kwabo baliddawo ni wankubadde ssuubi Katonda tansudde tukubira okuyita mu bantu ab'enjawulo okukakasa nti bagezezzaako okussaawo knowledge n'okutandika okusimula obulimba obw'emyaka 35 mu gavumenti ya His Excellency the President obadde bwoleseddwa obulimu obuwalanye empisa embi okusosola mu mawanga ettemu madiini okubba kwa mataka n'ebiringa ebyo naye nga ate kitegeeza nti ku ludda luli olwabalala bugumikiza bwabwe tubutwale nti ate basiru busiru wabula tugamba tutya nti essuubi olwaliro bwe ligenda okukomawo gye tuli kye tugenda okutwala kisinga obuluŋŋamu n'okakasa nti Katonda muffe atubukala nzijukirako nti situation gye tulimu ne Simeoni bwe yali afaanagana mu Bayibuli Katenda yategeza Simeoni kubanga ali muwereza mulungi namutegeza nti Simeoni togenda kufa okujja kongeriso lulabye kumulokozi na ye Simeoni mu myaka gyalinga myaka 9 nga mwe 5 awo naye nga akyayimirira ku podium okubaka ebigambo byatuusa buli Sunday naye bwe yetunulya ku mbugubugu n'enkula y'ekikula ky'omubiri gwe naga nti kiribeera kitya mukama Katonda omulokozi oyo alijja ddi. Na ye Sunday yaddako Simeoni ngali ku kituuti ne baleeta Kristo mu kibaya ne bamuyingiza malaika neetegeeza Simeoni nti gwe baakusuubiza eriiso ly'okulabako y'oyo ayingizibwa mu yeekaalu ebigambo Simeoni byeyogera byenjagala otegeeza banna Uganda ffenna wamu n'okutunuulira obutagezaako kuggwamu kwa ssuubi naye ng'ate tulina okuba n'amaanyi n'okuyimirawo kw'empagirwaga kw'ezo ensonga eziteekeddwa okutunulwako bannaffe obutasigala mu bubuze na kera nkya kuwakanira kwe bitategeera n'okussaawo amagezi ate agatatugasa Simeoni yategeeza abantu naga nti mukama Katonda w'omuzi omuddu w'emirembe kubanga mazima ddala
amaaso ge galabye ng'okusuubiza ku bwe kwali. Abaaliwo bayinza okuba tebaategera kiki yali ayogera naye yali ayanukula Mukama Katonda kweki yali amusuubizza. Naye bannaffe abali mu central government, His Excellency President ne ttiimu ye n'abo abali ebbali waabwe naye ng'ate bakkiriza mu luseerwe lumu mu bikolwa ebitateekeddwa kuba mu bantu ne bitakyusizibwa. Okwebaza kwali baddewo ng'okwa Simeoni kwe yagambye nti Mukama Katonda wumuze muddu w'emirembe kubanga maaso ge galabye ng'okusuubiza ku bwe kwali. Baali badde n'essanyu ku generation ejja ne bagizimbira n'okkakasa bakyabayinza otuna mu ggwanga lyabwe nga balina omwoyo gwa nationality. Naye olwaleero ebiriwo ate bitomeza butomeza. Kale mu nkola introduction gye yogedde obateerawo nja kubasaba okuba abawuliriza abalungi sobole okweyongerayo ku ebyo bina bitubuuziddwa n'okkakasa butya buteekeddwa okutambula. Ebbanga lyonna sijja kwerabira kantu kano nkabategeeza nti sijja wano ng'omukenkufu asembayo bannange gye baliyo abagezi abalala bwe tuli mu myaka gye gimu mu nzikirizaganya y'emu entegera ya Katonda y'emu n'abamu okutuukira mu ntegeera. Naye okubaayo kwabwe nga basirisi kitegeeza nti ffe abazze ffe tusembayo amagezi gakya ajja okusinza mu bannaffe abalala tusobole okutambuliramu kubanga eggwanga terizitobwa ku muntu omu oba mugongo gwa muntu omu. Ffenna tuwaayo luseeru waffe n'ozimba ettoffaali lyo. Kale nja kubasaba Katonda abampeere omukisa. Amiina. Egwaita honorable Jakana. Bana Uganda mwina okukimanya nti ennaku zino kye tuddako tuli munaku eza mazuukira ga Yesu Kristo Mukama waffe. Era mbagaliza ennaku ennungi mwenna abana abasobodde okutuuka ku muzina ennaku ze tusuubira okubaako. Mbasaba mweyise bulungi kuba ensi eno si yo si yange ya buli muntu. So tuwangane ekitiibwa buli gy'oli gy'otudde ate ne gy'otambulira. Mweyise bulungi mwewale accidents awamu n'ebizibu ebiyinza otuuka kawo makati awo. Honorable, Uganda yasanyu kwaba abaginamu essanyu. Yannaku kwaba abajabamu nti tuli munaku. Parliament ya Uganda ewezezza emyaka ekikumi. Ate independence twakaweza emyaka ataano. Awo nebimbuzabuza. Twalina parliament before independence nga bannayuganda bagifuga. Kitegeeza ki eri ensi ey'omufirika? Banna Flashlight Channel wamu ne ARKRICH Media ne bannayuganda bannange okutwalira wamu mu lusa olumu bwe tukkiriza mu nkola ennuŋŋamu etali mu buyinike yaddokera enkyokkala nti waliwo okukaka naye amakulu nti bigambo byennyini oli bwe yagaa nti ekigambo bugambo emmeeme yange neewona. Ngezaako kwagala kussaawo ebigambo abasigaddewo babasinga obungi byatunulamu mulabe nti okwaza kwaffe kutuufu kugwawa naawe opimeepimemu ku ssayidi yo osobole okugattako ettoffaali lyo. Ekigambo ky'emyaka ekikumi kisobola okubuzaabuza abatuwuliriza. N'ebigambo byetuzize tuteekawo ebbanga lyonna nga tuyise ku Flashlight Channel ne ARKRICH Media ne channels ezisigalidde nga bazze bagoberera nti tubadde tusomesa abantu bano ekigambo kye tuyita endagaano y'omwaka 1894 ne twogere ku ndagaano eyogera mwaka gw'olwendo olwereere 5-5 z'endagaano essatu nga tetugujeemu ziri endala essatu ate zisigalidde oba ennya ku ndagaano 7 ezize zikolebwa Buganda n'Omuzungu. Naye bw'obala okuva mu mwaka 1894 mpaka 6-2 myaka 6-8 era ekikumi kiba tekinnawera okutuuka mu ssaawa ya leero okutuuka ku ssaawa ya leero yaki y'okufuna obwetwaze. Ate era okuva mu mwaka gw'2 up to 2021 gy'emyaka 5-9 kati oli abuuza paalamenti yo yabaze esinziira wa okuweza emyaka ekikumi. Ate ne mu byo byebadde oyogerako nti paalamenti kibuuzo ky'obuuziza nti ddala emyaka ekikumi giwera nga baddugavu be baalimu. Aha, njaga kuba desire akatambi kano. Parliament bwe beyogera ku myaka ekikumi waliwo otekeddwa okugattira ne otekeddwa okutoolerako. Jakana Somani Nadduli ebyange byemba wanjabba okusinza ku Parliament yo weesinziira atemba we ntegere yange kyali badde kigwanidde kubeera kitya. Parliament ebala kuva mu March nga 3 ani March nga 2 mulumu 2021
ejibaita first meeting held ne yali etulamu abamawanga babiri boka muzungu na muyindi atera mu kujja kwa parliament oyo yali ekyateesa ku masaza abiri agaali gakyasigadde mu kuzimba eggwanga Uganda okugwayo kubanga by then kalamo jaite naba kutwegattako ne bunyolo nga temuni najja bahebwa kugamba nti ekigambo Uganda tukikkirizaamu kakati bunyolo kakati parliament ya Uganda ebala March nga abiri mulumu lukumenda abiri mugumu nafo tuyingidde mwezi guno gwa March nga abiri mulumu lukumenda biri abiri mugumu je miyaka 10 je bogerako ne first meeting ya holding bwa abazungu na ye meeting yeyo ekigambo Uganda kyate kinaba kugwa ekyo nakibenga kibukadde ge masaza abijawo getwogerako oba state sebiri eyabunyolo ne kalamojja lukumenda abiri mugumu kalamojja ajja abiri mukaga atimbo mwajja lukumenda asatu mwesa tunga mwe mwasembayo kakati ebintu bino tubyawula tutya parliament bo yali ezimbibwa n'ebigambo ebagenda twala first meeting eri entesiganye zali muzali z'abazungu na bayindi nga boogera ku butya masaza oba stresses ne bili okujja kwazo kubanga endagaano zaabo zali nga wakati w'abazungu nammwe abamatwala gasigalidde oba stresses sigalidde naye Buganda solid alone yali weri nga n'olukikolwayo jeruli era nga nebyeteesa byayo nabwoshite butuba tuogera ku myaka 10 gwe jibalali eyo kuvanga March lukumrenda abiri mugumu nge nakuzo mwezi abiri mulumu March ono gwe tulimunga biri abiri mugumu atera nga abiri mulumu butuwezeza emyaka 10 na yama kulu nti emyaka 10 ejo bugizzo kuwela nga gwo jibala parliament yabaddugavu yetandika de kubanga tujirabanga ya muzungu kitegeza nti birozo byali bya kikolone yo parliament tetwajitaddeko birowoozo e parliament etandikirwako kakasanti n'omudduga vajiyingiramu lukumurwenda ana mwetaano eyo yali egenda kuba nti abazungu bamalogatta amawanga gali agasigalidde South Rhodesia ne North Rhodesia ne bagattako ne Nyasaland bazikole nga ekatuubagira akawamu bw'olaba ku East Africa bwe tuli olwaleero era baali bamaze kisa ne baga nti aa olwali tugenda kugatta kati East Africa ne Buganda tujitwaliramu endagaano zaayo era abaganda basikatira nnyo 1905 babuuza omuzungu nti bobo genda tugatta mu kire kya East Africa endagaano zine ssatu zigenda kuba zikomye nti aha zijja kuba nnamu ne baga nti musoke muzo obuyinza bwaffe fe tuli esaida ofe kennyini tuyingire mu ekyo kya East Africa era akabasa kaali kanene nnyo obutagatta East Africa nga kasinziira ku kituyita endagaano eyo eyajja mu kuteeka kwa parliament lukwenda ana mwetaano nabwakiti ebigambo bino mbibateerawo nga mbagamba ntya nti first parliament yogerwako kakasanti n'omuddugavu yajja ate mu kujja kwe baayita Buganda okuyingira mu parliament eyo ne babuuza nti olukiiko luli emmengo terukyawa makulu nga mumutaddewo olwamwe mwagala tumirira muno abaganda era baakikuba ne bakivaako kakati 1905 waite emyaka gino etaano n'ogattako na guli omunaana ye miaka 13 parliament okakasibwa ngo mudduga vayingide be bantu abasatu abajja ne betaba mu parliament 1958 dwachi bajja baita pre-commissioner prisoners yali ava mu ewamwe ane mu istani ne bagattako we Buganda omu ne yali atwala tobacco oba ebyamaguzi mu northern region be bantu basatu abasoko kuyingiramu nokere nkyo kuandika ebbaluwa ngeva eri governor okujibwereza emmengo baite mmengu ejete sekundagano y'olukumurenda 55 baki bali bajogerako ze privileges tubadde tuogeranga ke banga lyo nentakera ezili mu ndagano y'olukumurenda 55 eziteekeddwa situlwa bukolokolo nga mu 7 yaziyisaamu amaaso nendagano eyajja naye kolebwa mu gwenkaga mu 2 eyatambula byonna byonna ebyalo na yeri yali enyweza kino obota agenda bitunulamu nga ne privileges bwe ziri zali ziwa nnyo Buganda omwaganya ofuna bulungi kakati ebintu byonna bikolwa mu central government ng'otandika ne executive byonna byayingira mu ndagaano y'okumenda 55 nga biteeka okukolebwa mengo ne tugamba nti ebintu byonna ebizize mu judiciary
ne koti za kisekwa mu bwakabaka bwe Buganda byali biteko kolerwayo ne sawere ndagane yekyali nnamu ngabo olaba government bwe sasoba judicialies ne sasula abalamuzi ne sasula haira kezonna ne Buganda bwe bite byaiwe byetekeddwa okubeera Oluchiko lwe mmengu lwabali bwa mwababaka 86 by then ababaka abo 86 lyali teeka era kiri mu ndagaano ya 1955 ngabo tusasoba member of parliament abali mu Uganda bwe tusasoba member of parliament abali mmengu naye ekintu ekyo question wejira wali wa dwachi bali boogera ku mawanga abiri Uganda ate ne boogera ne mmengu nibatayogera ku service 13 ezemba kabaka abasigalidde akabuza uwekali abatuuliza Musa na muketnulire nnyokano era mukategeere dwachi bali boogera ngendagane ya 55 ejjamu ate state 13 ziri Buganda lyali gwange lyetongoledde eryakola endagaano n'eggwanga lya Bungereza naye Bungereza mu kutonda w'abamawanga gano agasigalidde nga bwe twajja tugamenya nti twatandika n'ettoolo lwenda olwerere ankole lwenda mugumu oh. Easter nejja mu mwaka w'esatu kigezi nejja mu mwaka w'10 oba nfuna bulungi bwe twajja tutambula mu sife yeeyo abazungu baali babazimba kutondawo kyabwe kiri naye Buganda yasigalanga it is independent n'ebyayo n'endagaano zaayo ekyokubiri ku kyo kibateekeddwa okumanya nti lwaki privileges zaali eri zaasitwa ne ziteekebwa ku Buganda bw'otunulira byonna n'okuŋŋanya kw'omusolo gwonna ogwali guyimirizaawo ekigambo bali abo abazungu bwe baali ate gwali guva mu jurisdiction ya Buganda oba nfuna bulungi jurisdiction ya Buganda baga nti okugabanya kwa kino omuzungu atugamba nti babeeko bali kye basigaza nammwe mubeeko kye musigaza kyovula nti privileges zino zasigala zitambula ne hayirake ya Buganda yasigalawo eyokwesolooleza emisolo gyali gyekuŋŋanyizibwa ng'omuzungu akuŋŋaanya emisolo exception mu jurisdiction za Buganda gyeyita ng'azijja mu bamawanga bali n'akwata ne ku musolo okuvaako mu Buganda ogusobola oyimirizaawo states za administration ziri ze square miles 50 eziri mu ndagaano ezaweebwa mu bitebe by'abazungu eziteekeddwa okudda gavumenti zetannasula Buganda kaakati weeyibaala gy'oli nga ahebwa nga nva Bunyoro ne weeyibaala ng'ova Eastern ne weeyibaala ng'ova mu state seze 13 nga bwe tuzimenya n'obuuza ati omugabo gwaffe gwali guliriddawa twagabanya ku bya Buganda omugabo gwammwe ne gusobola okufunika kyova nti state seze n'ebbiri zaali ziri nga ziri independent Uganda ne Buganda naye ng'omuzungu yali ddikoyo okuteekawo kiri mu okubasembeza n'endagaano zajjanga akola zaali nga zakinnomu muzungu nammwe namugamba nti atwaga tuzimbe wano ekintu mwe mwegatte bwe muti ne Buganda esigaze kiri oh. Kaakati bw'otunuulira mbuuza bw'otunuulira ddaamu yaffe eri ku lwa jjenja eyo teyinaako mukono gwonna gugatta muzungu na bamawanga basigadde ku Buganda Buganda yeewaayo endagaano yaayo ebyo mba mwagala bisomako mbiinako kopi ebitava mu central government binajja mu research ate nga ebimu tubijja Bungereza research weri eraga amasannyalaze si gabana Uganda ga Buganda ekyo kimu era Bungereza otteekawo fagundi eyo yamala kitunuulira nga amawanga gali agasigadde bafudde Kenya industrial center ate eno ne bagamba nti nejja kufuuka area Uganda ya byabulimi na byanjigiriza Tanzania nayo bagibalira ekyayo nega nti ya Tanzania ejja sigaza buyinza obunabutambudde nga bwabali era ebyo tebabikoonakonya kati omwongeza naga nti nze sijja vuganyana industrialization kantekewo hydroelectricity power kubanga Kenya tegalina ne Tanzania teina biyiriro nze jja baguza amasannyalaze nga Buganda percentage yayo egifuna n'omuzungu yali afunako ekyo si kyabanna Uganda Makerere University etandika mu 1922 eyo ebbaluwa nazibasomere ne Duke of Kent bwe yajja wano okugezaako okkakasa nti butya bwe tutekawo institution yeno kucywa ebbaluwa yagenda mu 1910 ne bajyanukula nga wese emyaka 10 ne bazimba University neggulwa mu 1922 ye Makerere University ya Buganda era ekyapa kisoma Buganda tekisomanga kuba na Uganda kaakati ebintu bingi ebibadde mu Buganda bwe twajja mu siteeke yaffe ebyagattaganyizibwa ne byawulwamu ku lwaba na Uganda ne Buganda okubeerawo akantu akakendagano y'55 kanyonyola kigazi lwaki siteeke eyo ne privileges okuva kwekiza kitivunga zijja zeegatta zaalina okubanga boola memba paalamenti bweyesibwa
nemengo bwatekeddwa okuyisibwa. Ababaka twalina 86 nga bazimbibwa batya amasaza 20 20 bwavanga mu ababaka basatu basatu be babaka nkaaga. Ne tugattaka abamasaza bobe nnyini 20 ne bayingira mu lukiike mmengo. Baminisita basabasajja kabaka bamuwanga basatu ne bagattibwako ne tubanga tukola omuwendo okukola ababaka 83 86 Kakati akabasate we kajjira abagundi bayita abamasaza abami bamasaza tebalina kuba mu parliament mu mateeka kyovula nti ate bwe ntunuulira owekitiibwa Mayega ne mbwa Mayega bwe bwafaanagana kitawe n'abanga tafuddeyo kutunuulira butebo bazimba Buganda n'agattulayo biri kubanga abamasaza etteeka teribakkiriza kubeerayo kiwe ekyokulabirako kye kino. District chairperson nga bwe tulina olwaleero tatuula mu parliament. Kati abamasaza batwale nga ba district chairperson bakiika mu parliament. Tebakiika. Webale nnyo nabali etteeka teribakugira. Naye ekyabaleeta kyekiriwa Sahar Johnson bwe bamala okukola endagaano nga 10 March 2009 olwereere. Ategeeza abantu bano abasatu Sir Apollo Kaggwa, Slanstas Mugwanya n'omulalo w'okusatu. Zakaria Kisito Kisingi naga nti mutekeke endagaano emikono lwavuga nti owaayi ekintu kye tuyingira mu kigazi bwe banaga nti ffe twateekako ffeke emikono bwe kali baakabasa bagenda yingirira nju yaffe Abaganda n'abamasaza bano olwaliro baseeka emikono kwe kukeera enkya abamasaza okujja okwegatta mu lukiiko abateekeddwa okugattulwayo ate baddeyo mu masaza gaabwe zetuyita districts olwaleero tebateekeddwa ttula mu lukiiko mmengo. Ababeera mu administration ya Bwakatikkiro nga baweereza emirimu emyekusifu administration. Naye era Sir Johnson yawandiika ebbaluwa n'agiweza n'abakyala n'amugamba nti njagala okukkiriza ate era onsonyiwe abantu bano tebateekeddwa kubeera mu lukiiko luno n'okussaako kw'emikono. Naye obugunjufu bwabwe n'okwekengera kw'abantu bano abasatu basazeewo nabali baseeka emikono olw'endagaano singa ebivaamu akabasa baleme tutunuulira njuzi n'essatu. N'awandiika ebbaluwa n'egenda. Ebyo mbinako kopi abyetaaga nsolo okugabira ku buli omu nammwe mutegere ebyafa by'eggwanga lyammwe kireme kubeera mu magezi ga muntu omu bwe tugagabanako ne kibanga kigazi ate kituyamba buli omu okkakasa nti alina siteeke bwalwanira ekikye. Kaakati nzira yo ku ndagaano eri egamba nti omuddugavu ayingira di parliament y'endagaano eno ey'5 ebbaluwa gye bawandiika emmengo Ssaabasajja Kabaka akkirize aweereze abantu abataka bagenda okuteesa mu parliament yeno privileges zino zibukalawo zitera zisigalawo zitya lwe basooka okuyingira mu parliament 1958 era owekitiibwa Crawford Frederick yava mu Tanzania kubanga yali gavana waayo aye Kenya gye baamusindikayo nga yatwala province eyo bwe bamusindika enajje ayingire mu nteeseganya zino yagamba bannayuganda akagambo k'enjagalo bategeeza ba Dr. Hebwa ba Northerners ba Easterners n'abankole tolo states ze 13 nga bwe sigalidde ne bannayuganda abasigalidde nabo bakitegere ku lwa Buganda yagamba nti is a duty bound for the fellow Ugandans to thank Buganda n'abagamba nti not only the Ugandans but the entire of East Africa okwebaza Buganda eno kubanga erwanyisiza kye tuyita East African Federation nga twali tumaze okugatta Rhodesia ne tugatta North Rhodesia South Rhodesia ne Nyasaland olwaliro ye Malawi Zimbabwe ne Zambia zensemeka nga bazigasse mu kintu eyo South West Africa kati nga basigazza East Africa eno okugigatta naye endagaano za Buganda ze zaakikuba ne bagaana okuyingira ne bagaana nti musooke mu zize zaffe ng'Abaganda n'eggwanga lyaffe liri independent gw'ogatta ebboyungu lyo ly'oyagala bwe tuli batusiimye okugenda eri ffe tulyetwalayo ku lwaffe oyekaggwa nge nti waliwo omutego tetwateesa ku ebyo twateesa ggwe kujja kuleeta bukuumi. Kaakati bannayuganda kye njagala mutegere 1958 nga tumaze okutuuka mu paalamenti muli kye kyalibadde ekigere kisookerwako okukeera enkyokukakasa nti paalamenti ng'ovudde ku 45 be baddugavu gere nga mulimu omuzungu n'omuyindi. Kaakati paalamenti bwe beebala kuva mu March 1921 nga 2001 neebala emyaka 10 egyo mpaka olwaleero that is a total mistake absolutely
It's a total mistake. Number two, botuba tuogira kunchiko, bali sose kusawo kwebaza kwanchiko za Buganda. Ezeta ba Dr. Hebo anga banyoro, netugattaka ba Istana, abatoro, netugattaka ba Langona, abachori, abamadi, ababa West Nile ne madi, netugattako na abasigalidde okuva mu mwaka gw'olwendo olwere mpaka mu mwaka gw'olukumenda mwasa tumwesa tumuje mwasembera nebasoka kwebaza Buganda entirely. Parliament yali badde etadde okukwedita eyo ku saidi ya Buganda eyo nga tuvuddeyo ate olukubo ddala nalyo gwanvu lwaki mugwanidde mu bannayuganda okwebaza Buganda muyingire mu nnyukuta ya Sir Frederick Crawford. Crawford. Yes. Oyali wa province ye Kenya. Gwebasi ni kajewano. Lukumurenda, atano munana. Yabanyonyo, it's a duty bound. Chakalwe, lacha teka, mukweba za Baganda. Chakalwe, duty bound. Hey. Chiku kakatako. Okweba za. Sick government is option. It's a duty bound. So, chakalwe. Nange ntaandiko okweba za. Waluawo. Niyewede katiensoji koledde. Boleta babi ogila kuna ganti ya doctor. Hey. Nange, nina tofali ntaandiko. Tofali ya yeba za. Okoze dene. Dene. Naole nsonga imekonja fuminaba tulaba. Bali ku flashlight channel awamune ARKRICH media, point media. Tuwa tumide konyo. Tucha limukuna rachani mkunyo nyula. Emiake chikumi ejo. Jajajitia. Uganda egwani deokula kat celebration yako. Chitufu basa chitufu. Obachi echo. Chiche tukoze miake chikumi. Ya chitegeza achi. Are we worth celebrate 100 years? Mm-hmm. Genda mazo. Emiaka chikumi ngabu enjiraba, we are completely derailed kulaini etufu kuteke duo kutambu lida. Ngaba dugabu. Irrespective of the mind of the whites, nituteka ufe, bido uozo biafe. Echokula bida kuchensoko kutegeza ba tuuliza, but na flashlight ARKRICH media, ne channel zendala, point media joko onyeko, neba na Uganda kutuwa lida awamu. Duache emiaka chikumi tejiri wase. To celebrate. Era tuwabulira wa. Bwe twali tukwatiddwa muzungu mu ndagaano ziri eza Buganda, nammwe n'abakozesa endagaano etonda w'ekigambo Uganda. Ezo ensi bbiri ziri very independent. Buganda yasigaza entegeera yaayo ne muhayirake yaayo eyatawaanya Obote n'omuzungu. Obote naga nti okujjawo bino n'okubyajjako. We must crash. Museveni kyasikidde. Chitawe, ngabwati wa yugira nti ukurashi Buganda. Obo mfuna bulu onji? Ya gamba banupu. Kakati, Obote yera bile bintu bibiri, nti obwa kabaka bwe Buganda buzimbi wako pira azimeka. Pira azibiri. Biri zoka. Bataka babu soli. Eyemu. Number two beba kopi. Abakule chigambo Buganda. Ne, abataka babu soli abakule chigambo bwa kabaka. Kakati yebo ya jao kabaka na nanti mugobi. Tiyamanya bachiva londa kabaka. Kubaka baka mpsebu wa kabaka bwe Buganda. Tazala kabaka. Apana. Azala bana abalangira naba ambeja. Omugaso gwo kuteka kukabaka mbuwa kabaka bwe Buganda. Teguba guwaba kabaka aliko. Oguwaba taka babu soli. Aba kulembiro kubaita kasujulu vinga. Yenanyi ni mulimu ogo. Otambula mumpya zo bwa kabaka bwe Buganda. Ezaba sekabaka abaita. Okunonya mulangira chi. Agwani denna mulondo. Kabaka azala balangira na bambeja. Tazala kabaka. Echo mbade mbade metu ino sema kukiro. Kakati Obote bwa amatuka. Mubutu fuwe. Ya korecho na aluoza nti Buganda ajijewo. Atu ingiza mchigambo Republic. Kakati wetubulirawe wako Obote. Chenja galo kuzi kwa nina Uganda. Nga tunineba kutunulira chiri. Parliament yebulirawa. Yentegera jitwaga tukwataganye simanyo banabi tegene katugende mpola era tugende mpola mpola yes kakati banna Uganda twabulirane okukale nche tugenti sinza kera nche kugamba emyaka 10 jina mu value we twasira gumwa ku 1905 mu munana we batu itokuwa ebirozo byaffe twali badde tusule ebirozo byo muzungu byonna from the start ne tutesa che twitter states 13 ezibukadde mu kigambo Uganda. Na yebu wetu asule nsonga nitu gana estates ni kumesa tizijia tugasa. Nitu gana chitu gambo democracy. Nitu gana chitu gambo republic. Muntege ilazafe. Ebi yale kebwa waba zungu. Jukila by then. Dipi yaliwe elimu guata no mwena. Waliwe na chile cha ENC.
ate nayo ngatano mu ebiri bebine bibiri byali bukala bukabaka ikawe kisangira mukino kujjo kwegattayo ebibine ebyo abazungu babisao indirect yemabega ngabategeza abaddugavu batwala okusoma baba gamba utwagala mu busika mu busigaze buganda just sigaleri ebyo bakabaka mbivemu omutanza fuga mu line atya naye wano wetubadde mwe mugendo sigalawo chechiremezayo mu 7 utasasula compensation za buganda kuzza byaffe musikwa mauza mkumi hata nesitude kebi tebe biyamba. Nembu ya siyaba na Uganda. Mbuya Buganda. Buwawe layo payment. Chino chikenda wa his excellence the president. Zidage monsi. Ulagenti ya before minu mwogera ko. Mtuwabi sasula. Ayogere wati? Achogere. Chibuga Kampala si chisasule. Sikwa mauza kumi nezi. Katibaga ya gala sasulani. Asasulani. Temumanyi ya basenza. Kayogera mu episode yenu toni na manyandagano je zibaza ali zilagawa byali bya Buganda kwe pale nyo Dr. Hebwa sagalo chikensingo dwa bunyolo tuogera bitufu babikawa bikirize mu line kwa bibijjo tere kasana fa banyafu twabazala bunyolo wano ebangalo nina kino kiri by the way lwachi by the way tubadde tekikwatagana ku topic je tulikoneka nkabawe ku rulo gwe Dr. Hebwa kale sebo kako nangi namukuchika nsingo namukuchika nsingo bunyolo ebadde tunulya Buganda chamuli nga no muganda bwatunya ku bunyolo kitwale bo Faransa na Bungereza tebali akamu bwokole ensobi yonna mu Bungereza no banga toyetadde wompisa mucho for example ne ntukana nawe ne situka usinenga na sobenti aba video wedenze ngenze ne ntambula kutamu nda kubulirayo wali baga that is a French live teba ya Mungereza. Yo gamba nange maliriza kati. Eyo kati gububa mu mpisa oba mu Ngereza. Bukole kitajjanso yo mu Faransa. Buganda bwebadde ne bunyolo. Naye bunyolo yagamba nga Buganda nti tulina amalyo n'enkola ya fetwe kuza atira twera bawo. Munyolo. Esebo. Akasera bwe katusi bakitegedde jjo juzi nga mafuta gamaze kujja. Buganda kanira federal kati je tukitegeere. Yali badde percentage ya eddawani. Ebadde sisters ebadde wa bunyolo ani abaddagendo singa bunyolo kubengaga taliwo kakati ya mafuta gaba na Rwanda bakitawe abataina ya the space wano abasenze gagenda kuwa kulentalo gagezeko kuba Buganda tujikurashinge gatekewe kulwana kwebyobufuzi era ze sente zimwe zijovamu ziwe baba bakita wabagwagwa mu parliament bagezeko kyusa line entufu badde ku line endala kakati bunyolo akantu ako kazze kajijijira ne Buganda ebanga dene naye mu nkaga mwe bilinga tuva mu chikolo la Kista bamazo teseganya butia bugwanga tugendo tula omukama yava bungereza mu hoteli zayo nga lead the scent impetitive agendo kutuka kuno nge scent zisasuleri teziriwo mu bukama nkuwa kyakulabirako kyabutege lukuno ndankaga mwe byate nakuzino katibu watu kenu baba mulukiko bamazo teseganya kwe bigendo gattaganya gwanga Uganda tumazo kukiza ne kundagano ya 1015 bata deke mikono ti privilege tuzitegedde kakati tugenda kukiza nefuga yawa neberewo olwo yatachi ingira mu kujoga mbaga gavana kutse eyajja specialist mukuoza kwe misango nokutabaganya nga babungereza kakati watu kanu baba mulukiko kalabala bwa saba sajja obago twito omugabe owabunyolo ajja ategeza mutesa bavaye eri mu lukiko bakomowana bwali wan ku Grand Imperial bamuga abuuza auli ayita nti mukama wange bantu ne joli ambuuza nti byabufuze naga nti mukama wange nedda ene nsonge tukwata ko bameka babiri bagamba nti nyoka abango omunyolo nakuzala ku kikasaba sajja kabaka nti nchiulide ne twinawo okuswala omugabe bwe yabadde eri yadi dena banga ya mazeri naku omunana biyakoze seza bunyolile kanga bijire myo okusasula netu kusaba obenga gwe kabaka otuyambe ko okusasula biliwa biri nzija ku kicho kanuka by the way kako gwe ahebo naye kabaka amugamba nti bwe kutyo bwe guli nti ye naga nti mwaga tusasulewa akantu tusasula wote kiba kiwedde mutesa naba ke kalamu ne cheke mpandike ne yenge senti bazibalira olwale zakoze sebweri zibale milioni 2 mwaga mwata ezali munna kuziemala ne bibako sa naba omukama mutesa nazi sasula naye yazijja kuchituite enkuluze eyiye
etali account ya Buganda ya administration enkulu ya Ssaabasajja Kabaka etatunubwamu ezo sente zibazize yekka kakati omukwano ogu we gutandikira wakati wabameka jukira na ganti mawanga gaffe bunyolo buli wamwe inawo omusayi ke yamugamba kalinti nyoka bango omunyolo nakuzala kuchika bunyolo ne Buganda tetuina awonja ulolero kakati Museveni bubwe bazize ate bagadde kuba mukwano gwe tuzize twezimbiramu bagukasuke bali bakugamba Republic Democracy abaffe Democracy ne Republican mu Buganda bizalibwa empisa that is democracy okukiza mu kicho gwe okuba ahebwa ndi munyolo nino buwanga bwengoberera iyo democracy being Republic kitegeeza nti kwetongola naye netongoledde kimunono yange Dwacho mpeche omuzungu kati parliament yaffe yabulirawo nesula akabonero nga kanene obutagoberera musayi gwayo na states 13 ziri eyo number 1 number 2 we have no reason okuba nakawaira aka namba mukaga mu constitution nga katulaga nti tuina kuba na ulimi nga luzungu olwaya tukulonizinga ne tweteeka mu amatabi manji ne tulemo kujja wenyingo notekawo second language luswahili ateza abanansa ngo musese 13 noga doza by the way zinzo kosa bom court nga tufunye interpreter echo chibi oyo ye Museven as of now abitutaddemo mona Rwanda awatali stake yonna emusiba wano kakati parliament ya feyasura njira ge myaka 10 lwaki sijikiriza munti muli mwa magezi yadda akatono bwe kati mu myaka 10 ejo bomfuna bulungi emyaka 10 ejo twabulirawo olulimi olwali badde luganti olulimi mateeka olwogerwa mu kibuga bwe lulimi olukulu teke doktambula mu gwange damba dwacho lwali tuchayogera luzungu dwali badde lusomesebwa nga language oba subject a language of language ne lubanga lwogerebwako ne utagatti bweno nenga tusomera mu nnimi zaffe mu federal system bunyoro yali badde somera mu lunyoro n'oluzungu ne balugattako lutwinifyinga for communication kuba amawanga ne tuba ne dokita hebu anga yakuguka kuba P1 mpaka university ku PhD nga isomera mu lulimirwe twali badde ne inventories nyingi mu kutegeera ne wantu china bitusudde bitundu 9 mbitano ku buli 10 lwaki 9 mbitano tusomera mu foreign language you cannot invent it is not easy absolutely abana mu parliament muwebali nga bajagujagu nga Jakana Nadduli bondaba nolaba n'omulala natuka mu parliament nabya more than silent dwachi ntwech language ba doctor banji bahebwa ayogera oluzungu awo novango buza dala professor ba doctor ngebitege biri mu lulimi lwotainza kukiriza naye nga obwongo bwalina atoli ali wali amujajingide ku kyetuita language tamujajingide ku butegevu na cheyetise Are we worse? We are not. We are not. Parliament, are we a soul? Mu myaka 10 ejo gyolaba olwaje twakamala. Parliament eyambye bibiina byabufuzi teyambye bannayuganda na gwanga. Olwaje kekabasa kitulina wakati wa kadaga ne His Excellency the President. Lwaki bakaya n'ababiri? Ekibakanya kise ekiri ekintu eki? Interest zitagasa gwanga. Lwaki yagalola nyaje? Otukeno kube meza ogenti ni wankuba deggo gamanti chikome mu bili bawa nyamba anti nja kujja nyabo sagala wewane nali badente kauli fulenda mchitawe ngane Buganda mukaluka wano kagwa echo ticha kumala kulaga anti oli yakola omulimu busoga ne kusula yali fulenda mujwali oyagala tuleme kugeza ako kwesi bali boni kugamanti ateba ninafete bali na milimu tebena chibakoze tuchebalize na yate chizibwo chiri nti Parliament yekoze emirimu gyayo ngegikolera bibiina kibiina kyekize mu buyinza kadaga abadde akola emirimu gye nga japate olwaireje emwekyusize tamwagala kumulabako bagalolanya on want grounds tufokasingako so twabadde tufokasinga gwanga bantu ne gwanga Uganda etugatira wachi kakati mu mirimu gya parliament taina kyegasiza banna Uganda ya DNH naye bibiina ebiyambi kwabo kwesibira mu ntebe ntukyusa kikumu biriba Nebi sanje ni tuvijau. Ejimili mujabali. Yeseo. Parliament ya sura. Techari ya inantegira ya abu wangwa. Na nono. Kati parliament ya wabuza po nabali mbikabi ya abu. Ovawa nzendi munyoro. Nzendi mugwele. Nzendi muganda.
kati babuuza byemwogera n'olulimi lwemwogeramu kumwa muggwere ani ayinayo akatundu ako abaffe oluswayiri bateeka nga second language lwaki mu paalamenti teruliimu lukozesebwe naga mu nyingo namba musanvu amadini tetujja kuba nago tetulina kuba no specific ya ddiini lwaki mukwata bayibuli ate constitution ekulaga tetulina ddiini gye tujja kukkirizaamu nti eggwanga lino lya bukatuliki oba eggwanga lino lya busiraamu ate n'ogamba nti waliridde mu constitution ng'okutte either Kulaani oba bayibuli oba otegeera awo kakati bye nkugamba nti paalamenti etudde muli ge mamesa amangi agatusobola kwesimira bunnya naye ng'ate banyisa eggwanga Uganda wansi gye lisemba ku ntobo mu katyabaga tuli mu kaseezi tuli mu kulwanagana tusika mipiira gyenyoola giti naye nga tetusese tukakuva bwegweno mu luka ate bwevayo neggwa mu luko lwenu ye paalamenti bweri eri mu kaseerezi etasobola kukeera nkya neyedda mu magezi okuggyako nga tulinza akasana kaake tubuuza mukulembeze ki oyo gwe tukakasaako aligenda okujja gwe baaga nti walijja kabaka atalimanya Yusufu olwa Uganda ekyakiraakinga bagenda kukyacyanca lwa myaka 10 ne kintu kirowoozo kyange okugenda eri sipiika Kadaga bwabazzeemu n'atula mu ntebe kakati pate mulazeeko kikyeri ne bwe bafaanagana mu nkwe zaabwe ne His Excellency President nkwe zaataddewo ezitaggwa n'akira nkyokugamba nti aa tewaliwo makulu ku ebyo n'amutunuza mu direction kiki ndala kakati bwammala n'awangula atunuulira ebintu ebi gwanga Uganda n'abantu abali tuddemu batunuulire butya bwe tugenda okulongoosa kubanga obuyinza buli mu kifo ekyo bwe bulwanyisa Museveni olanyajje tubuuze mega waliyo ki ogenda kuteesa biki ebyo biganye emyaka 30 nga badde ne sekandi n'abasigalidde kakati ono okuvaawo kukiraga nti Museveni ate ddiko ezagenda tutekamu nnene nga si zaakulongoosa okuggyako okunyigiriza olanya bw'anaatuula mu ntebe ekyo kyalaze mu bweyolefu Bible kyega nti muligadde okusomera ebbaluwa mu bbaasa eyange ngisomye bwe nti bumuta wa sipiika Kadaga mulinde kabasa kabintu ebi bibiri okuddayo kakasa nti mukyayinza kutemya bwe muti oli yagamba mu kantu akamwaka okugeresa naga nti naye tukole ensobi okumwenyeza mu bifaananyi kubanga government yo bwe tunefaananyi baffe nga tumwenye bulowooza tuli bulungi temuddamu kubimwenyezaamu kugeresa ddi kakati na kino bwe kifaanagana mu nkola y'emu awo okulongoosa owekitiibwa sipiika Kadaga bw'ojja come with the supremacy emalanga ebirowoozo biri ku bantu n'eggwanga so si birowoozo bisa ku kyetuyita biki bibiina kale awo emyaka 10 sigiramu yadde katondo ka value olwaleero paalamenti yekutta obuyinza naye ate abantu bakabye ku nsonga z'ettaka ne batuuka n'otteekawo abanalwanda abo obutongole obuyingira mu makooti ne kakozesa emyaka 12 ku ttaka tolifunanga ne wavaayo munalwanda omunaga nti ettaka ensoddigo bya munnakwaga 2 nendi kujja nendi kuwa ku mayiro omusanvu ompaka 2 ne basenzako abanalwanda abalala bwe baagala funa bujulizi ku ekyo bampite mu mirembe njja kubanyonyola n'akabiina ako we kali era ani akakulira mu bo bennyini njja kukabategeeza kaluddewo ebbanga ddene nga kanyigirizza obwakabaka bw'e Buganda akabiina ako kayingidde mu mmengo ne kaba nga kakozesebwa ate oweekitiibwa Mayiga be bannannyini ku framinga kigambo kyapa mu ngalo be bannannyini kunyigiriza Baganda without compensation ng'ennyingo ya 26 mu constitution kitawe eri embuda emanyi constitution ate nga looya abaganda ne banyigirizibwa otutuuka kweyo element yeebasaalya bikyepere nabitafutafu bakedde kuwa Ssaabasajja Kabaka Peyton 24/7 ever since 1993 abaliyo sinnatunulira value ki ebatuuze mmengo ng'oggyeeko ab'emyoyo naye abali mu administration bonna bategeevu ate baasoma paalamenti obuyinze bulina mu katundu k'ensanvu mu omusanvu akabasaawo n'ensanvu mu mwenda bw'otunda hayirake yaabwe n'empeeza yaabwe n'ova mu eyo n'ogenda mu rules of procedure mwe bayita okuweewa obuyinza na lwaki tusawo amateeka kyennyikwe era nga kyakwenyamira nnyo paalamenti okkenkya nti ejja kyakyansi kya emyaka 10 valiyu y'ettaka eririddawo tebyogeddeeko ebyo egenda ku kyakyansi emyaka 10 omuntu wa wansi anyigirizibwa Nadduli bw'ayogerako ne mutabani we basaana kabookoole kitawe kajja kubaddira
akabukuli yako fetusabuse nti Katonda akabaddize kale miyaka 10 ejunze bwembanje ogerako buyinza okuziba nebucha kansembyo cha operation wese creation ekyogera kukituyita obulimi kubanga economy enkulu emirizawe gwanga wamu parliament nenyi kwisa sente mu kituyita ministries ate nenyi kwisa sente mu agencies za government zonna atinga the parliament ye muntu omu muntu omu na yeba tubi okuva mu kituyita nads up to date bacha tubba ne parliament teungukangamu techukangako ekifo kyekimuwe batula ne tukenje tusinka mu parliament nga bingangali babisodde busodde ne bitula muli ne bisa mateka nti sente bombi bwebuti twice za trillions satu zigenda kukola ku bintu bya buli mu gwanga Uganda ne bazinyaga okuva ku empaka z ne batukana twete dagalanga teri foira bimeme ne bikala bukazi olina tegeza nti parliament weri nenga economy enkulu eyogera ku kyabulimi na bulunzi balina ekisaabo ku bantu abali mu ggwanga Uganda ate eggwanga Uganda balina ke ekisaabo nenga ate musese 13 mulimu beetoololedde naye akyattawanya ali ogwo interest rate neetereera His Excellency the President naga nti akati olwaleero twagala kuweereza bye tulidde tubiridde eggwanga lyakutereera nabwo kitya sijja sisakaho bigambo byange bisigadde bijjamu extract endala buziba bibuuziddwa ebibuuzo naye nga byensobodde okwogerako ebyo nti emyaka 10 they are all wasted. Absolutely. Like was emyaka 27 kwa 28 mu bwakabaka bw'e Buganda njja kusaba onofuna akadde tukole ku Buganda emyaka gyekulemberedde nga tuwa comparison okuva ku bukulembeze obusembyeyo bwe baatuwangangusiza Ssaabasajja Kabaka mu 5-3 okutuuka mu 9-3 emyaka 28 dagiyambye Obuganda eyo nalyo vvu tewali naka nakamu buli ayingira yatega Ssaabasajja Kabaka Piriton buli ajja asoka kutega oli Piriton naye ngo mukono gutawanya gukyali omukono ogwo ku side ebbe ye Morogoro ne Dar es Salaam ejjudde mu 7 yakuba Obuganda directly ne indirect food nabwo kityo bana fresh channel ne ARKRICH media wamu ne point njya kubasaba okubeera era n'okubebaza okubawuliriza abalungi nti ebbanga lyonna njya kubeerawo nga bwendi nga bwe tulindira baagala tutumiza emisu okutuusa enteekateeka zaabwe neno oli yagamba nti otegeeza nnyoko lw'oyagaliza muka kitaawo lutta kiki lutta nnyoko nange kamba agaliza emirembe gya Katonda mu bufuzi bwammwe obaoliawo akaseera kali bakatuuse ye gamba nti mazima ddala ffe ye n'abayimba baga nti gemanya agolubira tiri lwazo lutaggwaawo mu nkola y'emu ne Jakana Nadduli okwewonga kwange kuli eri Katonda abalabe bange yaba abankolerako Katonda bampeera omukisa amina awo nga tugamba ayina amatu awulire ayina obwongo tegeera ayina ennugu simanyi kyogenda kwekoleza ky'otamanyi buuza ky'omanyi kkiriziganya naffe ky'otakkiriziganya naffe wunzika kigalo Nambe mukuru Jakana ne wadde okusigala nga njibabereza lwa nsonga ebibuuzo bingi byesasola kuddamu era njja giwandiika wansi awo ku luno musozi lulina giba omusajja mwamusuza teyebasi magala mmuli ne samaka kale emyaka 10 parliament gyewezezza weewaawo gyegyo so n'olw'ensonga eyo tulabe ki kye tunazaako omukama gambeze waffe tubatumiddeko nnyo mwenna mwe bali kutwagala emyaka 10 Chechi eri ensi yaffe Uganda. Ofunye muki awagwe Omupya ali esaawa zino. Nkusaba nawe. Find the difference between emyaka 10 n'emyaka 3-5 ndowooza. Mutako mukole comparison zammwe tumanye tuddawa Uganda ensi yaffe tuliriddawa. Mwekume ku Mukutu Gwaffe. Akumata 10 ampeera. Mwerabu.